Agataliikonfuufu ku Sande twakulaze emboozi y'okuttibwa kwa Shaban Malole, omutuuze ku kyalo Obuweera e Buwenge mu Jinja nga yakubibwa amasasi agamujambudde. Nga ne bunaku bwa biwundu kya ku mugulu na mu kifuba bamukubye amasasi. Malole muleko wa Haji Sulaiman Malole yafa mu mwaka gwa 2006 nga yaleka eby'obugagga bingi era nga baludde nga babika yalinanga Abooluganda okulina eyiika z'ettaka lwenda. Kati omu ku bamulekwa Lusia tebaagalika ze ku kitebe kyaffe n'alaajanye gavumenti n'abakola ku nsonga z'ettaka okubayamba ng'abaffamire kuba embeera esusse nkati n'abantu baabwe batandise okuttibwa awatali nsonga. Government n'abantu bonna bekikwatako batuyambe banoonyereze omuntu omutuufu eyasse Shaban Malole. Tibaagalika ategeeza nti ku lw'omukaaga ekiro abantu be batamanya battamu nnyinaabwe ng'ekyasinze okubaluma be b'ekika bwe babayita mu nkiiko okugonjoola ensonga tebalabikako ekibeeraliikiriza. Tebajja bwe tutuula bo tebajja kati sijja kugamba nti bagaanye oba bakkiriza. Lwakuba bw'oyita omuntu n'atajja tomanya kiki kibeera mu birowoozo bye. Agambye nti nabo ng'abaana baagala ku ttaka lya kitaabwe okubaako bwe bakolera bw'atyo n'asaba woofiisi yavunaanyizibwa ku nsonga z'abafu okuvaayo bayambe okufuna obwenkanya. Ngala kufuna ttaka ffe tufuneko we tukolera batuweeko naffe tufune bwe tukolera. Onera ayogedde ne ku b'enganda abazi bakwatibwa. Naye ku makya omwana ng'ambye akubye essimu nti poliisi ezze batugambye twambale batutwala ne bwe baakwata ku lw'okuziika nabo tetumanyi we bali. Ate sitaka gwawo mu kubalooyo agambye nti ensonga za ffamire y'omugenzi Malole bazze bazituulamu nga tebasobola kugabana bya bugagga bya kitaawe bw'atyo n'asaba adiminisitureeta jeno ayambe ffamire eno. Adiminisitureeta jeno najja mu ofiisi yo era omumanyi mbadde nsaba otuyambe ffayire eno gitwale ng'ekintu ekikulu oyambe abaana abano naawe mu mutima gwo obaolaba ffayire etambudde 17 years there is no distribution of the estate let it come to you to your attention that these people really need to have this matter sorted before your office. Mwekyo omwogezi wa poliisi mu Jinja James Mubi ku bbalaza yategeeza nti baakakwata abantu basatu bayambeko mu kunoonyeza ku ttemu lino. Twakakwata ku bafamire members basatu era nga bankizo of course tukyakwata abantu abalala kubanga guno gwali mupango gw'abantu abawerako. Atamyuka radiso w'Ejjinja Kigongo Juma agambye nti ng'abebyokwerinda abatemu bano baabalinnya akagere era bakwata n'abo abasigaddeyo. Tutambula tubalinnya akagere ku kagere n'okumanya basibukawa kyavudde ku ki. Ate ssentebe wa disitulikiti y'Ejjinja Moses Batwala anenyeza abapoliisi olw'okubeera basemugayaavu nga baabakubira amasimu agawerako ng'ettemu lino lyakakolebwa ne batya okugendayo. Nsaba poliisi ekole mangu mangu ogwayo tubone nga tutegeera baamukubira ki ye banaab'emu nti bali kuditoolanga wa. RDC Gongo agamba nti baakutuuza enkiiko z'ebyokwerinda okulaba nga balwanyisa ebikolwa eby'ettemu mu Jinja. Tulabe ng'ebintu biggwayo bwe ng'atereera n'abatuuze okweyagalira mu kitundu kyabwe. David Tamale ne Ivan Lubega bakusakidde gwino okulaba Bukedde TV.